Kali, tuli ku lifestyle bwoje kwa ngamtu kolerera. Obutakanya bweyongedde mu nkambi y'abannaffe ba NRM. Seri ku top. Tuogera ku bana abano bano bana befula bana nyini NRM nenga tesi yawe bano bafulufiga. Wale obutakanya bweyongedde fulufiga oluvannyuma lw'okulemwa okwetaba ku mukolo guli mukujjukira gwe bamugobako emisinde gwe bamulemesa okuyingira ogwali okunaku olimandi nga bagenda ku manifesto launch. Ku manifesto launch omukolo ogwo gwatabuka mukujjukira bulungi nnyo ebyaguliko. Omukulu ono fulufiga ebiriyo bigamba nti musungu wavu era si musanyufu. Okusinza ku binawuliddeko fulufiga agamba nti abantu nga Katharine n'abalaba yamenye bamulemeseza obulamu. Awulira nti abakooye akoze nnyo nga bwekisooka ne baagala kumusuza mugaati. Fulufiga ono yayingira NRM era nga abadde mobilize w'amaanyi ennyo mu NRM nga bw'okiwulira. Naddala ku mulembe guno Ghetto yabadde agezaako kubanga agikubirira newankubadde nze siraba nnyo kale akoze naye siraba oli results ziri awo za amaanyi. I don't think that she has converted abawagizi abasukka 10. Sibalaba newankubadde kale akoze awareness naye abasajja bayigira NRM obululu bwe bali abakulu bwe bavaayo ne boogera ba Mike Mukula bwe bavaayo ba Lumumba Batango Doyi naye bano baliwo just kukola mirimu gya binakwerira ssente naye ono ekyamutabula enyitwa lwava ku biseera ebyo ebya mandi walasa okugenda ku manifesto launch naye mboozi enfuluma egamba buli omu yagezaawo endowooza ze babeko mwamulidde ngamugamba nti ensonga ezimu zireke bwe bate bakuyisa ku mikolo ng'egyo cool down togendayo awo ne tuvaawo bwe twavuddeyo omulala n'amugamba nti dress code yaganye mbu yayambala bubi yayitaina genda mubi yagendera mbu omukolo gwali gwakitiibwa yayitaina mala gagenda mu bintu bwe bityo abalala ne bamugamba nti used and dumped like a toilet paper so awetuli arazo claiminga agamba nti obutasiimibwa obutateekebwa mu kitiibwa okuboolebwa kugenda kumujja mu people minimum NRM kumuzza mu people power mbu akoye okumuyisaamu amaaso ekibuzo kiri nti Museveni akangibwa oba tatisibwa bw'otunuulira Museveni n'embeera ze oyinza okumuddako neko kubanga omutisatisa mbu ogenda kuva mu kibiina oddeyo so ekirala nga lwakifuluma gwe fulufiga okubeera mu NRM ani asinga ofunamu NRM yesinga ofunamu oba gwe osinga ofunamu me I think fulufiga yasinga ofunamu because ulambu okuvale bagenda mu NRM bwakyuka sente yafuna emmotoka yafuna era okuleetingana abantu abagaga buvunaanyizibwa kati bw'asala wabuveemu nadde emabigeeri agenda kufuka mumadagada agenda kuddamu bwavu yali mbuli bwennyini so nga ate ono kaleekaleka balenda bagezaako kuba nga asabirizaako ne babako kye bamuwoyo obulamu ne busigala nga butambula kale nno awe tuli katulabe waba nesootinga ne beetereza naye ng'omuliro gwaka ne bebe abadde asirisa okumala ebbanga naye yavuddeyo n'abaako byannyonnyola awo mwabiwulidde emayinja naleese obuzibu ssebo mu daalingi nnyo abakadde be nabagaba basuddewo tebakyabafaako batinkiza n'abapya kale naawe tuli bwe nnyo kwanga mutugobera katubirinde gye binakuwera naye nga nabagaba banobonaona abeera mukwenoonyeza ssente kyonna kiba kiganye it's all about money nze wasemana.